Mobile money and social media tax. Banna Uganda tebaagala kuwa misoro ejo. Is Eddie Mizaya chendo uza anti chichamu. Banna Uganda baagala okuwa emisoro. Na ye engeri emisoro ja Uganda jejikuwa atiwamu yenchamu. Ebintu byonna ebitambuza government biyimiriddewo ku misoro. Gamba, sente abantu zebawa ku misoro mu ngeri ey'enjawulo ze zigenda mu malwaliro, ze zigenda mu masomero, ze zigenda mu bintu byonna ebyobulamu, ebyobukuumi, giyite security, kwegamba mu ngeri social services zonna omuntu zeetaaga okubeera omulamu n'okweyagalira mu nsi ye. Banna Uganda abafunye omukisa ogutambulako, nga nze Eddie Mizaya, nze ndi Sweden. Buli muntu yenna ayina omulimu gw'akola, omusaala gwe bagutoolako 30%, omuntu n'asigaza 70%. Naye emisolo egyo oba omusolo ogwo gulaga wa we gugenda. Omuntu n'otuuka mu ddwaliro nga buli kintu kyonna ekyetaaga mu nsi mwekiri. Ene Sweden oba mu nsi zino ezikuze, omuntu bw'alwala n'agenda mu ddwaliro, trust me, ne bw'atagendako mujjanjabi ajja ssangayo bannansi bajja kumulabirira bulungi okusinga oluusi n'abantu be beyandigenze nabo. Omuntu n'aba ng'afunye ekizibu n'asobola okukubira ambulance, either ambulance y'emotoka nejja, oba ambulance y'akagaali, oba ambulance y'ennyonyi, oba ambulance y'eryato, oba ambulance y'endogoyi. Kwegamba buli kika ekiyinza okutaasa omuntu, amazima trust me, nga weekiri kiyimiriddewo ku musolo guli ogwa 30%. Era n'otunuulira security wise nti obukuumi buli wamu weebuli. Eneebulayo omuntu ne bw'ayingira ennyumba ye n'ateggalira yeebaka, ne wabulawo omuntu ajja n'akonkona ku luggi lwe oba oli n'ajja n'ayingira oluggi lwe. Emmotoka eno zisula ku makubo, teri muntu ajja kujja asumulula emmotoka y'omuntu. Trust me, ejo misolo. N'otunuulira enguudo ez'ebulaaya, trust me, omuntu asobola okuvuga mailo kikumi nga emmotoka ye teguddeko wadde mukanya, ate nga ensi yonna bw'etyo bw'eri. N'otunuulira amazzi abantu ge banywa, eno buli nnyumba erimu amazzi, ate eno tebafumba mazzi ga kunywa. Omuntu ennyota bw'emuluma asumulula busumuluzi ttaapu n'afuna amazzi aganyogoga n'okusinga agava mu firiji. Imagine service ng'ezo byebiri ebulaaya byonna biyimiriddewo ku 30%. N'otunuulira ebintu ebiringa entertainment oba social services, abantu mu bifo bye bagenda ne bawummulamu tuziyita parks. N'otunuulira facilities eziri mu parks, nga mu buli park mulimu ebyokuzanyisa, buli wamu waliwo ebyokuzanyisa by'abaana, abaana bayingira bwereere mu buli park, omuntu ayingira bwereere mu buli park, mu buli park nga waliwo wifi, free internet, abantu babeera nga ageza okuwummulamu asobole okubeera nga asobola okuminiketingako n'abantu be. Ebyo byonna biyimiriddewo ku 30%. Kakati n'otunuulira emirimu oba okitegeera nti eno omuntu amaze okusoma, jjukira eno ebulaya abantu olomusi tebasomera bwereere, kuba omuntu asoma nga gavumenti y'emuwola, sente z'emuwola ziva ku 30%. Oli n'asoma n'amaliriza, oli n'amala nga abaana be bazadde ne wabazadde abaana bameka, gavumenti ebajjanjaba, ebaliisa, ebambaza. Imagine ku 30%. Amayumba ina abantu ge basulamu. E Uganda nyumba ze tulaba eziri emuyenga, eno abantu ze bayiteza ghetto, abantu basula bulungi, abantu balya bulungi. Communication eri kwegamba buli wamu weri, n'otuukako ku zi airport. Wano mu Sweden mwendi mulimu airports ezisukka ekikumi, ate nga buli airport erika ennyonyi ezisukka 50. Imagine sente ezo zonna ziva ku 30%.
eno ebulaya omusolo muyitirivu nnyo. Buli kantu konna ke tukwatako kaliko omusolo. Naye ng'omusolo gulaga wa we gugenda. Kyovula nti abantu abali ebulaya tebalumwa kukwata musolo okugumajja ku ssente zaabwe ze bakoleredde oba nti buli kantu kaakoze nga kaviiriddwako omusolo. Tebalumwa kubanga mu butuufu weebuuzeemu nti omuntu olwadde okubya bukubi essimu ambulensi ze neekutikka neekutwala mu ddwali n'osangayo abakujjanjaba emmere olya essuuka bazikukyusiza buli kika kya ddagala nga gye kiri okifunirawo kaakati oyinza otya okuyimirira ku magulu ga abiri n'ogamba nti bannange omusolo gwe batuggyako omusolo muyitirivu nnyo nti nedda bannange abantu beekalakaase njagala mutunuuliremu eno omuntu nga takola be bayita ba jobless oba abantu abatalina mirimu bayambibwa baweebwa ssente oli asobola okubeerayo emyaka 20 nga gavumenti emuliisa emunywesa emujjanjaba ayambala bulungi n'afunako n'obusente bwajogesa ku ssente ze bamuwadde okweyimirizaawo nga takola zonna ziva ku misolo njagala otunuulira abantu abaliko obulemu eno ebulaaya abantu abaliko obulemu babawa ssente ziri special ennyingiko kubanga ba emikisa gyabwe gibeera mitono egy'okwekolerera abaana abato abakadde ne babatwalanga ekyatika ku 30% naye njagala otunuulirire e Uganda abantu bawa omusolo ku buli kintu kyonna naye oli n'agenda mu ddwaliro laazima nga teri ddagala e Uganda ne bakwata eddagala ne bagamba nti lino eddagala liri expired ne balyokya naye ng'ate waliwo abantu abaafa ng'eryo lyennyini eddagala lye baali beetaaga naye abantu abakola mu simanyi Uganda Medical Store ng'eddagala tebaali liriizinga imagine kyokka ng'ate lyagulwa musolo abantu ssente ze babajjako mu ngeri y'enjawulo iggwalye eyo atamanyi omulimi oyinza okulaba nti n'abantu bakayanira social media ne mobile money iggwalye eyo omulimi bakuggyako omusolo ku ttoke ly'otunda oba ku kintu kyonna ky'olimye bakiggyako omusolo mu buli step etuukawo naye imagine olwadde erinnyo likulumye oba omusota gukulumye oba ofunye okukosebwa tomanyi nangeri ki gy'onoova mu kyalo eyo gy'obeera ekalangaalo okutuuka mu ddwaliro kyokka ne mu ddwaliro gy'ogenze tosanzeyo wadde omufaliso ku bayinza okwebasa omulwadde tosanzeyo wadde akalagala akayinza okugamba nti nono ye first aid yegwe tulina okuwa kaakati abantu kyovulaba nga bataamye bakooye emisolo tunuuliramu bamemba ba paliyamenti ng'ate waliwo bamemba ba paliyamenti abagiyingira nga bali ku mpapula eziri forged nga balina mpapula za nasa n'agalimbalimba abantu n'aweebwa akalulu n'agenda mu paliyamenti bamuwa buli mwezi omusala ogusukka emmiliyoni 30 ng'otaddeko other benefits simanyi babawa amafuta simanyi babawa intaneti simanyi babagulidde za ipad ne babagulira emmotoka za miliyoni 12 ne babateerako driva buli memba paliyamenti alina driva nga paliyamenti yemusasula mukitunuuliremu naye ng'ate ssente ezo ziva ku musajja oba ku mukyala ali ennakapiriti alima akuba bulooka alenga obuntu ku kkubo atunda amandaazi atunda obuugi njagala mutegeeremu kyokka ye oli asasula omusolo omwana we asoma talina ngatto essomero ly'asomamu abasomesa tebabasasula beekalakaasa teri basomesa basomesa baana kyokka oli gwe bajjako omusolo abasomesa bwe babeerayo be b'ekibogwe be babeera bagudde bagudde siniya 4 bagudde siniya 6 nibasalawo okuyingira obusomesa teriyo muntu ayita mu ngeri ya first class ayise siniya 6 ayise siniya 4 n'agamba njagala busomesa tekiriiyo abagenda babeera bamaze kugwa kati ebintu ebyo biruma abantu n'otunuulira ettemu nti bawambye omuntu ne bamutta oli ne batuuka n'okusaba ransom nga balinga abagamba nti ensi buli muntu alina amaanyi buli muntu akola kyayagala ne batasobola kuyamba abantu abo be bawambye nti oba banunudde gundi mu buwambe ebyo ebintu abantu byebibaluma n'otunuulira enguudo lazima
ogula lere motoka e Uganda ojivuge miezi mukaga ngefuse kekete na yene ebulayo usange motoka nganebati kugamba nganebati lyata la olw'omuzira nayenga tefananikika nayenga namunyo okusinga eye Uganda jebaguze gulu nengo najivugide miaka 10 bwanguudo ngate enguudo ezo tuzisasulira omusoro buli muntu amafuta gogula kuliko omusoro akasati edikagula kaliko omusoro eya time gogula kuliko omusoro emmere gogula okulya kuliko omusoro amazzi galiko omusoro amasanyalaze galiko omusoro abakozi abakolera government banajja ko omusoro ezo zonna sente zigenda wa ekyo kyekiruma banna Uganda chokka te government nekwata milioni 10 ntinezi wat beti nambozi ye agende bamujjanjabe afunye okukosebwa ng'omuntu awo omusolo ogwo ye agenda mu ddwaliro n'afa ng'azaala nga talina na weyeebaka beti nambozi ye alina omusaayi ogwa bulu ne bamuwa miliyoni 10 kati bannayuganda ebyo byonna bibaluma memba paliament ali mu paliament agendera ku mpapula eziri forged ne bamuwa miliyoni 2 agule motoka ne bamuterako driver ne bamuwa internet ne bamuwa iPad ne bamuterako omusala buli mwezi gwa mitwalo amiri miliyoni ezisukka 30 naye ate n'atuuka okulwala era n'akola ebbaluwa ng'asaba bamuyambe era government neyimukira amangu ago ne bamuwa miliyoni 10 yagende mu India kati abantu beti nambozi baakiikirira emukono bo banajjawa obuyambi nga sente zonna zigenze ku muntu omu sente ezo baalikuzeemu eddagala ne baliteeka mu health centers eziri emukono trust me lwaki gwe gwe twalondo tukiikirira okututerayo ebizibu byaffe igwe bw'ofuna obuzibu ate sente zaffe ez'omusolo ze zikusasula ze zikuliisa ze zirabirira famire yo ate kwe bakute sente bakutwala e Bulaaya bakulabirireko naye ng'ate nze azikuwa bwe naalwala njagenda mugundi mu ddwaliro ewatali na panado nsule mu nfuufu ebikuba ennume teri masannyalaze omukazi afe ng'azaala naye nga ggwe bakuwadde miliyoni 10 ng'ate ofuna omusaala buli mwezi miliyoni ezisukka 30 bw'ogattako benefits endala oli mu miliyoni 50 buli mwezi naye ne bakuteerako miliyoni 10 eri abantu bibaluma n'otunuulira abantu bawa omusolo naye olinaabeera minisita mu gavumenti omwaka gumu n'azimba ennyumba simanyi biliyoni mmeka oba miliyoni zimmeka naye ng'omusaala gwali ntayito gy'okufuna baamugerekera nti omusaala ofuna miliyoni 10 omusaala ofuna miliyoni 2 naye mu mwaka gumu minisita ng'azimba ennyumba eri mu biliyoni zine biliyoni za sente ebyo bye biruma abantu oli omuntu awa omusolo n'otunuulira nga ye abaana be balinga abatali baana naye ate abaana ba minisita bali masomero gali first class holide bali nnyanyonyi omwana abadde agenda kusimanyi mu ddwaliro bali nnyanyonyi neweebuuzaamu oli asasula omusolo gwe agubenefitingiddemu wa memba wa paliament n'alyoka avaayo n'agamba nti twayisa omusolo ogwo oba emisolo egyo ogwa mobile money ne social media nga tetubitegedde kati neweebuuzaamu oyo bamusasulira ki omusaala ogwe miliyoni ezisukka 50 omwezi ng'asobola ekipapula kisobola okujja n'akironda n'asayininga nga tasobodde kukisomamu kyokka ng'abantu baamutuma ebyo bye biruma abantu ne singa abantu bafuna services nga ze nkubulidde ziri e Sweden trust me abantu omusolo baali guwadde ne mobile money ke kantu akabadde kasigadde wakanguyiza abantu obulamu omuntu kwatambuliza sente ze naawona abatemu kubanga omuntu bw'anaatambula ne sente nga zizimbye mu nsawo ajja kugwa mu batemu bamutte kati kabadde asigaza ng'atambulizaako sente ze sente mu banka banks zisala sente nyingi omuntu okuterekayo sente ze kaakati ebyo ebintu bw'obirabanga mu butuufu bannayuganda bibadde bibawadde eddembe nze ndowooza gavumenti yali ku luno yali gavumenti abantu katubalekereka mobile money kubanga mobile money ebadde wadde abantu emirimu trust me
nga omwana ava ku university amazo okusoma ne bazadde ne beekwata kwata ne bamuterawo ka mobile money nosanga nga omwana oyo alabiriddeko famire ye awasiza azadde nga talabiriddeko ne bazadde be ka mobile money ate n'emirimu gibadde gyanguiwa tunuuliramu oli agenda kusasula abalimi bali mu kyalo simanyi okutuuka mayiro 10 jukira enguudo nfu omuntu mwayita nasaba nagamba kamba gulira akasimu akasimu nakaregisteringa nasindikirako sente emirimu negitambula abaana kubasasulira school fees nze Edin Zaya nina abaana bemperera e Uganda naye embeera eno nga nfunye akasente kange ngenda osasula school fees nkasindika direct ku simu ya headmaster okuwona okubbibwa kuba be tusindika sente nga tusindikira abantu baffe nti alo genda onsasulire gundi school fees sente zazitwala mu kudigita kati ebyo byonna byonna abantu balabanga mu butuufu omutima baagukutte oba okitegeera baabazikizza imagine tubadde Edin Zaya ne bannanga abalala anoonya akasente ke ng'agenda kuzimba n'akolagana direct n'omuzimbi nga tabbiddwa aba famire n'emikwano mobile money ebadde ekuumye etaddewo omukwano wakati mu bantu etya nti Edin Zaya mbadde sisobola kwawukana ne famire members bange kubanga ekyawula abantu kutubba oba kubabba kati nze Edin Zaya mbadde nkolagana bulungi ne famire zange kubanga sente mbadde sikyazi bayisaamu ebintu bye njagala okunkolera nga mbikola direct wadde nga ndi eno social media iyo ekyamazima inze mbadde yo mpagira social media yo bagisolooze nti abantu bangi nnyo ababeera ku social media abatalina makulu batuteerako emirambo batuteerako ebifaananyi by'abakaba abawala bali bwereere bali mu kikolwa oba bali mu kwekola olina akwata ka vidiyo nga beekola ne batutera ku social media nga kitegeeza oyo talina mugaso gwa social media abalina social media nga bagirinako omugaso era bo bajja kusigala nga bagisasula beba abaana abasomerako bebaana abapromotingirako bizinesi zaabwe bebaana abanoonyezaako emikwano oba abantu abanoonyezaako emikwano bebantu kugamba abagifuula nga a tool of communication bo bajja kusigala nga bagisasulira naye bali ababadde bakolerako ebyekisibu inze ndowooza ekituufu kiri nti babasolooze era bwe banaasolooza abali ku social media ojja kulaba ng'olwo kuliko abantu abawa value ebibiri byabwe wadde nga kituufu social media ebadde esasulwa ku airtime gw'ogula ku simu gy'ogu ku simu ku masannyalaze agacyaginga essimu naye bwe bateekako akasente kano akalala bagenda kulimitinga abantu ababadde bakozesa social media obubi kubanga Uganda oba bannayuganda ffe abasinga okukozesa social media obubi ensi endala zirina amateeka nga teri muntu akkirizibwa kuweereza oba ku uploadinga ebintu ebyo ebyobuwemu naye Uganda ku lwokuba tetulina mateeka niwekanga nga social media ebadde efuuse gundi platform ya byabuwemu naye kati omuntu ajja kuba awa value ebibiri bye ku social media yo social media zenjiwagira bagijjako omusolo naye mobile money yo nsaba gavumenti egireko ddala omusolo gwonna ku mobile money njagala otunuulira abasawo basiba beekalakaasa be bataasa obulamu bwabo abasasula omusolo baagala sente tebabawadde bwe beekalakaasa nti tubagobye ku mirimu tunuulira omusomesa omusomesa eyasoma n'abeera qualified n'atuuka okukola omulimu ng'omwezi bamuwa 2,300 ate sente ezo simanyi akulira abasomesa ezo simanyi DEO sente n'azirya e Uganda okugenda ku payroll ng'ofunye omulimu mu gavumenti trust me omala kugulirira kati ebyo byebitama abantu inze nsaba Mr. President amazima gali nti yongeramu omukono gw'ekyuma mu bantu b'owa offices abantu bakuvumaganya nnyo abantu babba ssente z'abawi b'omusolo nekinyiiza abantu buli woofiisi e Uganda ejjuddemu kulyanguzi waaba omusango atalina ssente tajja kugusinga omwana asomye bamusanze mu Kampala atambula anoonya mulimu ne bamukwata nti kireereese omulimu anaagusabira waka
abantu baagala okuwa emisolo, abantu baagala okugondera gavumenti. Naye ekituufu kiri nti mubatamya, kubanga baliriramu, oli n'akwata emmundu n'akuba omuntu essasi nti akalabudde ku mmotoka ye, kubanga alina abanene mu gavumenti, oli n'amutta nga gwasse, alina abaana, alina famire gye abadde ayimirizaawo, ne batakwata muntu ono kumuvunaana, ne bamukwatamu ne bamuteeka mu kkomera, n'amalayo akabanga kubuddisa bannayuganda ne bamutta. Omukazi aguze mmotoka, omugenzi katushabe, abadde alinawo obusente bw'abadde tannasasula, ne bamukwata ne bamukuba nga n'endagaano tennaba kutuuka n'afa, ne bakwata omutemu ne bamusiba mu kkomera, n'amalayo akabanga kamazeyo n'agulirira ne bamuta. Ebyo bye biruma bannayuganda. Abantu bababyeko ettaka, oli akeera ku makya ne yeegwanyiza ettaka n'agamba wano mu bwenzimba waakeedi, n'agenda n'agamba lino ettaka lyange, n'aleeta bakifeesi, n'aleeta abantu ne bakuba abaawo ne bakuba nannyini ttaka ne bamuyambako ettaka lye. Pulezidenti Museveni abantu abamutuukirira bo bamulimba nti eri ebintu bitambula bulungi, kozi eno abantu bali ku bunkenke. Nze bwe buzibu bwokka bwe nnina ku misolo egisoloolerebwa Uganda, kubanga njagala Pulezidenti Museveni yeebuuzeemu abantu abaali bakola mu Utoda baali bameka, baali basukka akakadde, emirimu gyaggwawo. Abantu abazze babeera mu butale ne bamenya akatale ne bazimbawo akeedi, akeedi ewa abantu emirimu okusinga akatale, nti nedda abo abantu bazzeewa. Bye biruma abantu. Naye ng'abantu baagala okugondera gavumenti, abantu baagala okuwa emisolo, naye abantu abatudde mu offices ez'enjawulo be bavumaganya gavumenti ya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Abagwira babawa passport, bannansi ne babama passport. Beti Nambooze ekasiye muntu talina musaayi gwa blue okumuwa miliyoni 10 ng'ate bamuwa musaala gwa miliyoni over miliyoni 50 buli mwezi. Ekintu ekyo kyannuma nnyo. Okujjanjaba Nambooze tekyandibadde kibi, naye ate omuntu oli gwe baggyako omusolo omulimi, n'ate wa bodaboda, omusomesa ayagala omusaala ogw'emitwalo 20 ate sente ze ne bazibba, tubuulira omusawo kaakati ye agenda Bulaaya agenze India okumujjanjaba, ate yamuwa akalulu. Ate omukazi atunda muwino alina akaduuka mu akeedi ye anaalagawa. Ekyo ekintu kyekiruma bannayuganda ne bammemba ba Parliament. Mwebale nnyo okuva ne mutugamba mwayise etteeka nga temulimanyi, mwano na ki mu Parliament? Abantu abo abalonda mubeera mubavumye. Trust me, ekyo kiraga nti n'omwagenda mu Parliament ng'empapula zammwe ziri forged, nga temusana kugendayo.